Atematu obudde bwe yongedde okudda kubonnabo Jeno Yoweri Tibabura Museveni byasiba atematu byebikutuka olw'ensonga nti ate beyali yateekawo okubanga bamuhakingira okufuna information ku Bobi Wine naddala abamuteekamu omusimbi n'okubanga bahakinga pages ezabanupu oba bayite abantu bonna abanupu naddala aba opposition abali online okubanga pages zaabwe zonna bazihakinga okubanga bazijjayo ate matu bavuddeyo ne babanga bayuwawo complaint ne bagamba nti fe omulimu gwaffe twagukola nga bebano bebamu ate matu abahakinga website ya nupu oluvanyuma olw'okuba nti nupu yateekangayo results entuufu naddala ezava mu kulonda we balabanga bigenda kulabisa Jeno Yoweri Tibabura Museveni bebatandikanga okupolinga down post sales ze bateekanga ku website era bebajjangayo ezo ze bayita DR forms ne balabika nti ate balemesa nopo kubanga ate postinga ezo results zona ezali zivudde mu kulonda bahaka zibano na yatembera yagenze netabuka oluvanyuma lw'okuvayo ne bagamba nti fe twakola omulimu gwaffe ne tuhakinga ne makerere banabesimba okubwa guild president ne tubanga tutekayo aba NRM okubanga bebawangudde ate matu abakulu bano banyonyola ne bagamba nti omulimu gwabwe bagukola naye ate mwatu ekisinze okwewonyesa omusimbi gwabwe tebagubasasula kyovola nti bavuddeyo ne boogera mu nsi yonna ne bakakasanga bwe bazze bakola emirimu gyabwe egyo naye ng'ate mwatu bo akasente tebakafuna ne bagamba nti beetaaga akasente kaabwe kuba pages nnyingi ze bajjayo twalaba page y'omukulu Fred Rumbuye ne tulaba page eya NUP official page ne tulaba omukulu Kakensa Media ezo zonna page ne tulaba Echota International naye baali bajijja yadde bajwi coveringa page zonna ezisinga eza nupu abasajja baziyisaamu eggaali bano bahaka ab'omutawaana omwerere naye byonna babikola ate ne batandika okugamba tugezezaako no gathering information okunoonyereza ku Bobi Wine bani abamuteekamu omusimbi nga bwe mwatutuma naye ate mwatu twatuuse wakati nga tulaba information tetugifuna bulungi olw'ensonga nti tetulina facilitation so tusaba government eveeyo esobole kubanga etuwa omusimbi gwaffe gwonna gwe tubanja tusobole okubanga ate tweyongerayo n'emirimu gyaffe tulinze tulabe ebinava side eyo naye nga embeera bwetyo bwekyali buli lukya ate mwatu obukodyo bwa Jeno Yoweri Tibabura Museveni abasajja bongera mu exposinga ekiragira ddala nti okubba akalulu bino ebintu byali mu system nene nnyo byali mu science ne technology mungi nnyo kyovola nti Bobi Wine yagambye ate mwatu ebyokudda mu kalulu bya bwerere ku PROJOURN media liking a commenting era mwatu o subscribing.